opposition Museveni ere gwanga lye ate kakati lya mugamba kya ate ugamba nti ekyo nkyokuwakanya nawe kyopposition ndala njagala bategeeza mu ggwanga Uganda mu kijja kamwakange His Excellency Waiso mwaka gumu ennaku 14 yavaamu statement egamba nti opposition abo bantu bange nze mbasasula nenkola programu nga mpise ku channel emu eyita bannabyabufuzi bonna bali ku opposition bajje bajjewo statement ya president nakola Nobert Mao yalemerawo naye ngaekyamulemezaayo kiki maama we munankole alimu omusayi gw'ekinnalwanda kubanga ateye kitaawe yava eggulu nemmanya nti yomukoddomi embuga era ssente zibadde zabira Mao zibadde ziva ku nsawo ya Museveni oyo opposition oba okyagibala oyo yalemerayo era nakimugamba bw'otunuulira abasigalidde beesige ogwo musaayi gwa Museveni bwennyini mu kusembayo nga kijja kamwa kange amawulire gaali ku NBS nsuubira nga seerabidde lwe baali bamugoberera ennyaawo n'ajja avaamu statement ega nti aba alinawe mu 10 ono kasi abantu bakyatulengera ekiwa erabuukira nti beesige bujja ataakolagana ne Museveni oyo opposition mu FDC ebawo eryeyo bw'otunuulira mukawo waffe Bobi Wine mukawodde ebbanga yonna ng'omwana omuganda ne statement nebyo bimukwasa mbuufu A statement za South Bank onemu ya byabufuzi agenzo okujja munda tugenzo kitegera luvannyuma nembaganze sagala ngwira ko zoe njagala abuuza buufu na bukaka funti mkulu jakana wagenti Bobi Wine mugule twagala otuwe ku bujulizi obwo nze njagala Bobi Wine nga tudde ne ku TV lupapula ku lupapula nga ndute account nino bogerani nze ate zino zavaawa ate ne motoka wajijja wa bulletproof nga tuli aba nebuno obumpowooko obubeereyo butuwoggana ku mikuuto bwe seetaaga kumanya njagala jja n'amagezi Bayibuli kyegamba nti enna neŋŋanga ensonga ya Katonda jjanga n'obutegevu obukakasa nti Katonda amutegeddera wakukkirizaamu naye mbuuza mulikomyadde okubeera aga n'aga leero oli wa Katonda emisana ate akawungeza okusibira mu ssabo yali abuuza bannabyabufuzi bwe batikumpanagana mu kuwanga lyaffe bonna opposition mu Uganda teriimu Museveni ye opposition ye gavumenti